Kadama TV amawulire getuyinawo siga ssanyu ga Kadama eyafiiridde e Saudi Arabia. Kadama ono gwe bayita Joani Nakabuye. Kigambibwa nti Joani Nakabuye yagenda Saudi Arabia mu mwezi gw'ekkumi n'ogumu omwaka ogwaggwa. Tegeeza abadde yakamalayo roughly emyezi ng'ebiri. Naye bagamba nti bwe yatuuka eyo yatandikirawo okulwala. Era famire ye gamba ya contacting a company ya mutwala ne bagamba emuzze. Joani tebamuzza. Wabula bamuziza nga afudde ekintu ate famire ye kyerabye nga at least wadde kale yafa naye bamuziza n'abeera nga basobola okubeera nga bamuziikako. Ekintu ky'okulwala kino nze ngamba nti omuntu oyinza okulwalira owantu wonna. Era n'okufa osobola okufiira owantu wonna. Wabula nti kasita obeera nga toli mu mativu oba famire yo teri mu mativu nti ofunye obujjanjabi obwetaagisa pulobulemu awo weviira. Kuba Joani bagamba nti ebbanga lyamaze ebweru abadde mulwadde era maama we yebaziza bannayuganda abasobodde okubeera nga bajjanjaba Joani. Omanyi ku mawanga eno osobola okubeerayo ne bannayuganda bano naye ate n'ogwa mu kizibu n'olaba nga bye basobola okuyamba. Ky'ova olaba ng'abantu batera okugamba nti ye takolagana na bannayuganda. Nze ngamba eŋŋombe eyo mugyeggyeemu. Munnayuganda n'ow'ensi endala ng'obadde oguddeko ekizibu wadde munnayuganda olaba ng'omubi naye ate yasobola okubeererawo. Munnayuganda asobola okubeererawo mu nsi endala ate okusinga omuntu atali munnayuganda. Maama we yeebaziza bannayuganda abe Saudi Arabia abadde bagenda ne Joani abasobodde okubeera nga babawanga amawulire n'okubeera nga bamujjanjabako. Naye kibi nti nno Joani yafudde. Katonda ffe tugamba nti Katonda bwato bwe yayagadde, Katonda bwato bwe yagira nti Joani ajja kufiira Saudi Arabia. Ekintu ky'okufa kisobola okubeera owantu wonna. Sobola okubeera e Uganda, osobola okubeera e Saudi, waliwo asobola okufiira ku nnyonyi, kugamba ebintu bingi kuba abantu bangi nnyo bendabye nti yafiiridde ku nnyonyi. Naye ng'akulaga yavudde eno mulamu naye ennyonyi weetuukira bw'etyo okulaninga gy'agenda n'afa. Sooka tukkirize nti entegeka ya Katonda yali nti Joani yalina kufiira Saudi Arabia. Si kyangu nnyo kukkiriza nga omuntu w'afudde wabeerawo kirabika baamuloze, wabeerawo kirabika yagala lagajjalibwa, wabeerawo kirabika tebaamujjanjaba bulungi nnyo. Naye tugamba nti byonna ebeera nteekeka ya Katonda. Kitalo nnyo, kitalo nnyo ddala ekya Joani Nakabuye Kadama yagenda e Saudi Arabia mu mwezi gw'ekkumi n'ogumu omwaka oguwedde katulafule gyegyo emyezi just ebiri ng'agenze kuyiya obulamu bwe abutereeze naye tekisobose. Yagenda ng'omulamu bamuziza nga afudde. Omwoyo gwe Katonda agulamuze. Kitegeezebwa kwa minisita n'abantu ab'enjawulo nti gavumenti yateekayo ebiyumba kwa abaana abagenda ebweru singa wabaawo afunye obuzibu bwebabateeka gavumenti n'ebakola ki? N'ebakomyawo. So gavumenti nsaba ekintu ekyo kyongeremu amaanyi.